suubira okusasula amabanja gano n'omwami bw'aba yeewola kati muligabaddegeka era n'obusungu mugenda bubeera mu babiri oba gobeere depressed ng'omusajja ga munnange byonna byonna ssente ze nali nsevinze twazitwala wammwe kati essaawa mmwogo mugenda mulya mudde mu muzigo gwammwe mudde ku mirimu nga mulina salary loans then bw'oba obadde olowooza nti obufumbo ogenzeeyo okukola mbaga kati waliyo bannange teri kitawanya mu bufumbo nga routine First of all, I need women to understand that you need to set a standard that you can follow through. You know, most cases, mufuna ebizibu because omwami nagamba omukyala yakyuka oba bikyamutegeera because you set a standard. No genda, no tanikwa, wezi kusasawa kuminemu, no fumba, katogo, there's morning glory, there's what. After 1 month, no younger, the overwhelmed, come on, the mood, every moon, every kusukako, or many say, not an kokubanga breakfast, tojimua, not an kokubanga, oluse, every moon, yabi, no, yes, choka, every moon,